era bakirialinze kugenze bugenzi wabweru gwa Kasuka Nyombi Ivan yakasa omupiira Kawesi Livingstone ewa Nyombi n'ateekawo omuwanvu ne bakirialinga ne gujja ewa Kawesi Livingstone n'aguze omuwanvu ewa goalkeeper Amuka n'ajjawo omuwanvu ennyo bw'atyo Alijuna Bernard musajja muwanvu nnyo era musajja mugomevu. Ebyo empirapira eby'omu bbanga ebyo toyinza bimunyumiza naye nga waliwo Aniku Brian alina byakoze abantu lugoloobe n'akuba kiraka ne gumuddira wano agujjayo tagujjayo baleese omuwanvu ne guyita obuyisi Kaye Ronald again Kaye n'asima Mulamba Brancha abakubye omutwe Mulamba Brancha muganda wange wano akubye abasajja omutwe gubadde malidaadi nnyo. Ojjukira nakutegeezezza omusambi omujjukireko musaza lya bannafu ababutambala musaza Gomba kati ali Buweekula era nga Wakiso Jansi nakutegeezezza dda nti yamumaliriza dda alaalidde mu bbanga. Abatomedde omupiira ne gukwata akatimba baaba buyinza omuleetera ebizibu. Derek Walugembe Aniko abali bize n'asima ewa Kaye Ronald n'akuba omupiira ne bagublokinga Oyet Patrick n'akukirialinga n'abanga ate agugjeewo ne batomera refari agamba waliwo ekisobo ekikoleddwa akasimudde ne katambula wano ne bakutomera guganya okunywera ku ngatto. Kawesi Livingstone midfield geno n'aleeta omuwanvu ewa Solomon Lutalo owa Kyaddondo alina kalefuti kaleberanga waya alina bakyusakyusa wano akanyize ne katambula ne kajja ewa Shugai ensiba yenfu nnyo. Shugai Kalisa asiba bubi nnyo kati waggulu wano n'awulira ali ne Oyet Patrick n'amublokinga bulungi era cross gyaleese bakuba akubye mubire agenza okukuba ono omuvubuka. Game eddako muzako yatopinze